birate mu kigango ebikuluma birate mu kigango emisango jo jirope mu kigango ekigango songa zamaka zirate mu kigango mukyala yanobye jye mwana mu kigango tolera mwami mu kigango ekigango kana kutunulola bulozi gwe muri muri tuulira mu insonyi otunuloma olola olinganga we nagwe bagendo tuwale ncha omuntu boberao kati gwe alika kantunulenga ndola gwe tunulanga tolola lochi manyo ganyo kukura inze kunze nawe ani aganyo kula tunula gwe otunulola otambula nga talina bufunanyizwa ate tonzijja ako waye chonchi kubu no vunanyizibwa nino mukazi n'abana owulira nze sina mukazi atoyi no mukazi funo vunanyizibwa kati olyo mukazi oba wa muteeka wa setumanyi gwe kakati nze ndora bulozi gwe otamira butamiso okera kutamira noda kutyalo notamirira ku bantu toyina kitiibwa toyina mukazi wankalakkalira omuntu obuvunaanyizibwa ku kyalo. Naye kankubuuza byoyogera byoyogera byendi oba byoli kunze nawe ani waddanga sigwe waddanga laba abakyala b'oku makonkoniko banayensanyiso balaba ale n'abakyala nawe okusanga mwebale kukiika mwe mulabise bannange mwenna nabayiseemu ate okuleka abantu nga babiri basatu abaleetamu okwe obukukukuku bwe sitayagala muki mu nsonga eno njagala tutambulire wamu njagala tubeere nga tuli ku ddaala limu bwe kuba nti twagala kulaakulala tube nga kye tuliko ate saagala bukukulukukulu bukikiki ng'ebigambo bye mbadde nzijampulira simanya n'abakyala yali assente yakola ki kakati abali wano abata besitawulirako kintu kamuzitwale mukulaakulane ekyalo njagala tukitwale mmaasente zo weeziri era njagala buli omu ambuulira nti ngenda kutwala ssente bwe ziti amagoba tujja kuteekamu 10% ssente zakwekulaakulanya nga bwe tuzze ate bwe tuwane ku balala ffenna njagala tuyambibwe mu kintu ki so ssente sibawadde zakugenda nti ozitwale ogule ennyama bakyala temulya ssente za ssente mbawadde zakukola ki kwekulaakulanya era muzikwate bulungi bizinesi gibale bw'olaba ng'olina ewakulemye ntuukirira ngamba munaaya akadaala nakola akanyaanya ntutte 10,000 naye bwe ensuubula zino zivaayo zitya ne tulabe kiki wawe ewakulema mu kifo ky'okutuula eyo neki ne ssente ssente zakukola ki si zaakulya saagala mube mama naaki kansooke mbawo ekyokulabirako mama naaki yajja nga nkaabira ebizibu ayagala ssente zakukola ko nze munnaaye mukyala engeri gye njagala mube nga mukulaakulana ngankwata akasente ng'akamuwa omukyala omanyi okugenda ataakulire omusajja amasaati n'empale bannaye ssente ze tubawadde zakugenda kugulira babbaabammwe ki ngoye ekyo kyenkugamba sigumusa ebiri oli wange nnyo neyirikiraawo ogwo gwokera obukezi nga misa ogukeranze ate ndi mutamiivu kweyekola gyokola ekyo kyogamba nti ssebo nze siina buvunaanyizibwa kiviirako ddala kangaffeayesonyiwe mukazi wange yazemu mukwana nitanjolongera mumaka ge buli mutima gwange abaana bamutima gwange n'omukyala wange saagala bajolonga aba yakujolonza atya kubanga juzi twali mu lukuŋŋaana tewajja mu kigango nijjukira naye kati ŋazemu ekyo ekigango ekijolonga mukazi wange n'abaana saagalira ddala tesaaga kuntawanya ekiwanukwani kyamwe muli basirusikangaverekerawo tuyitamuli batamiivu muli batamiivu mu kigango kyamwe nakyesonyiwa ekyo nkigamba kyesonyiwa
Ekijolongo bujolongo abantu. Mwe. Mutambula mukoze mutya. Muve. Babo batambula be. Mudeno. Mubuza abantu te mubuza. Aba mudemu. Tumusembere. Mubuza abantu. Toba na kulogula motambula mutambuzi ne mumbela kambuze gokuwa nono. Aneda sebo. Osiru wala chanu kwa osiru waza. Wate ona obado gamba choma na wabendi. Defense just to tubade tunyamu. Njagala mubera abakyala abakozi abatetenkanya njagala ekyalo kyaffe makonkoniko kyogerweko nti abakyala baako baki bakozi omukyala yenna omukozi togwamu maanyi kakati kye kyabakyala mugenda kujja omukono nze kyambeire enkoba tikati sente dobwodimpa kuibanga lye muri jokumpa nti katugeze mwaka mulamba zaza mwaka we kubanga kuswisemu we mbandire tayire mwiro obutali butufu mu digema oba ESSENTE njagala lera tubenga tuli balambu lukufu njagala bwesimbu bakyala kakati bola bango omwaka osobola okugabanyamu n'ogamba nti mu bbanga bwe litikandete kasente obutwa kalubiriza mu nsasula zino Muntegeye notazileta lumu kakati nabakyala sente ezo bwe tuzifuna zirimu amagoba ga sente meka nabagambye muntandikwa nti ejja kuba 10% kakati nabakyala mba nzabadabuza singa sente ezo zimpa business genso sokola nesoka negana nsobola okudda ne tuba kuba tuli bakyala ne tuba kengeri gye twogera nonyongera yendalira ntesa kweyo business yake kyecho kinabadde nkugamba nti wolabira nti business olabanga biringa ebigana komawo tuddemu tukole ki kati nga bwe mazo okuddamu ebibuzo byamu njagala mukole ki tutandika okufuna sente Mama, mukasaba Chris, wagambye twala mmeka. Kampeya abiri n'abakyala. Wabula nze opanyaza n'abakyala ekigatto bannange. Saini nga mama. Sente nagambye sizangatto. Bakyala temugula ngoye. Temugenda kwerabisa. Saini nga. Zibampa abiri oba mwetaano oba mmeka. Njagala omuntu ng'omanyi ky'ogenda okukola tewakoze embalirira saagala ate 25 ate bitya nze nabakyala ngenda tandikawo mudaala gwange ngenda tandika mudaala nyongeremu emmaali nyongole okusuubula ennyo otwala mmeka nabakyala njagala emitwalo nga 3 gwowa 3 nabakyala ndoza nze ngenda kulunda kkopo kakati mwenna nga bwe muliwo mugenda kuvaawo naki Kakubuza. Omuzagwa nyendo bakubira gwakutasalawo butufu mulino okuga gwakukiriza lwaki mukiriza okubakwana bagaramiro basinyi
Olaba ona mazike gatandi somo yitamu amangu. Nawe liya momo emboko nawe nkwade. Ko na momo. Ko wansi ko wansi. Sembele rekande kare. Bwana jate. Ana ina nyamento fe ya government. Ono. Ono. Ah kwa wakabina kanene sembele. Wansi. Sembele. Sembele tambuza. Wansi. I'm going to go to the house. Kana gura mega kwango gura bakuyia abana baleka bagenda mugenzi bayemo oswazi za kanga akenda yali namutamivu kenda kenda ni mutamivu kanga peto manyira nayo tomanyira era sagara ku umusajjo mukuru wa mwengine gumfukire chinzwa chitagasa abana muta abano bwenzi atemwe mushingo bwenzi jinikira ye nyindo zo bamushingo bwa kubakuba bonna jabakuba Hey! Yeah, but it is open the Kakati, put on Timago again, Jacuchibara. And the Wango Mukoro Yachin to change it. They should it. What is this? I'm going to go to the house. Kati ensongo mwana ziya yogerako eri mu kigango muri wana era mwogera ko lya gobempo agobempo na wasokusanga twogerenga ku bintu ebiri mu amakuru kati era ebivoze ebituwangaza abavubuka kunyumya ku bantu na kuogera ku buwala na buwala yish kati ona yogedde obuwala kale kale ho nira tyo de ku bali abakadde bagamu nayo mukaddoli nga wamuntu nolidde omulabira ddalanga musezo oli kungwe Nene kasa jika za mugotu mchigango te wamula. Wafana na naye. Sichi wagira ukogira yogira kubantu. Ani takula anga wefu mila mukawala kagundi. Kani kana chijoba. Diyo ya galo ukogira kedo nyo. Ii kana chijoba kasovola na. Haa. Gudo sovola na chijoba na hawe. Kwa kana chijoba. Tumu sovola. Atenga naka imiri demoru na kulumu. Aha.
Muvubuka. Chea. Muvubuka. Wanji chea. Toba kucho yugira chila chuna, soko mpe sente zangi. Situka, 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 situka. Chea. Wangamba, mwaji abantu wabili. Nemba wa sente. Nga mungambi enti abantu wabankuba, mugenda bandaga. Kakati abankuba baluwa. Nza jempse ise yoyo na. Pangamba chairman, chairman, chairman wafutweta agatu mudize stamp. Vua. Chairman wafutweta agatu mudize stamp. Tuchirina. Bamu kuse. Sagenda bamu tegeo. Echalo chigenda chimutegeire enkola ye. Kuti ya kuda mkuti. Mm. Batu kabaja kumutegeire mbirazi. Ate chironji. Nafe mitemito. Otisitu do tukuteko. Tuje katentebe. Tujirina mutano. Sawa yona. Banjo kirako. Sawa yona ze chemanyi stamp tujirina. Bane pasa musaba Kristo sabyo kula nango kusanga bane nsonyi wanyo tusonyiwe twali mu kigango ne batubikira mama naye munaka tetwas dadero sonyi wanze sasobola kujja kuzika ne munaka kati okuze kati tovi wako bazadebo urungu okuze ne kitalo nyumuna kitalo naye chairman zisene nako ya amani ngo busibu bonna omukyala wani. Oh, Katichea wa nkugamba manyaga wa ugamanyi. Zatawi ya vya manyo vya ngamba mbimanyi. Chie chuchia mkua katichea. Bobuliswa guo mumanyi. Bobuliswa guo police wagamba ndiye nzinjala ku bantu be banku babo njala kumanya nti ugundi yakubonya anti yoyo kati ngabo otamanyirinya nzenjagala nga atudde sagala kumbuzambuza wamalaba mama muvubuka olaba nze o bano bajja ngabangamba nti no bamanya abanku ba era mbawe sente bagenda bandaga naye kakati bali kasera bajira nze kisingo kunuma ekisingo kunuma okimanyi. Nze kwe kubanga ntambula muku ngabanku babe nnyini ndi nabo obanga banjo njogera nabo ne bankubira ne jambo ne bansekerera kati wachi nsekirirwa kye kisinga okunuma kye kisinga okukola ki okunuma ate bannayi kamba buli kino kyama kino kyama napangisiza owe mundu napangisiza owe mundu owe mundu namupangisiza nga omanyi bye amasaji me sasirimu dikuba nomutima ne kufumira emabega kakati njagala munda ge oba mumanyi yangu ba njagala munda ge nti ono mumusongere kunti ono obono sisibwa kubwa nti oyo we mundu ajja kuntasa kyovola ba njagala okumanya abanku ba ogambye wapangisizo waje napangizwa mungu kino kisasirimu kikube sasi omutima ne kufumira emabega wo hi nge nkubwa kubwa ntyo katiba kyemba njagala mfuna omuntu akola ki eyankuba wali obusungu kendeze jambo obusungu mukendeze sisula kendeze busungu tugenda kuyamba ko kunonyereza neche sasirimu echo soko chiri ko chisali sisobola mugenda kunyamba ko kunonye yankuba gwe sente zangu bwe sikulema sente siwe bano sente ziwono ona ono namwa sente musente musiwono anyambe wamunfuni yoye yankuba wamunfuni sasi yeri genda mulia nze sikubwa malaga kubwa yampita yekenyini ntoje nsije ne tu nampa diru mukolechi nefule inze nefule atabaganya gwe nani ani ono chairman ya seguya go tutabaganya simanyi ko tabimanyi
bwe mukubata baganya mbabbe kochi msegu ya mujje ko sita saba Kristo echo ku bus stamp webanga yali ediru eyo nange ndi mabega wamwe mu bed stamp eyo mujirete mujikwase chiamani chiamani dideda munte ati cyo kinako buyaye sina ko yaye ko chiamani te muntegedde bulungi oli stamp je mubira yayagala mubira okwe wasebuya aha te yali yakuleta kugiretera gwe hajitwalo yayi yali ayine bibi byayagalo gikozesa biki atenze manyi nange te yangamba nze yangamba kubba stamp ndi muletere olabye abakazi banange Neche yamani linda muko omusajjo no yagoba bugoba kuchalo kuno hey. Ayinzo okuba ali ku request kwesi lwa kumuza kuchalo nze nkubulira ebintu otobigenda nnyo nnyo mu family yato yakane no omuchara olwo okuba kuleta doluga muwegendereze naye wabula omuchara lumu yangamba ngona nabi yali agalo kungamba naga mati atobiuliza bileke bitubikwata muchara wenyeni ee ee osanga bya bimuko bibye nali ngendo kugamba Abakyala bwe batyo sibangu abakyala bwe batyo chairman ebizibu bye nnine okuva lwe nava ku kyalo kuno nze si kyebaka nokoga nkoze nali ku kyalo kuno nga nnine emirembe miyitirivu ato ine emirembe ero inakoge nako ina nyingi omukyala abakyala kiki ngakyewunyiza nnyo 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 chairman wange nze kyemba denzizo okugamba munnange njagala nkomeho ku kyalo naye kangende wa chairman kangende n'omutakono saba Kristo tujja kudda mu chairman yes yo chairman kangende stamp je tugulana okufufu kijona lutunonya stamp ajije wataji ajitwaliwa ajidiru kijago bati Ufite kubakyala banaka.